Donc tu l'as fait sur l'American Express, tu m'as parlé de un peu de guide à guide tu m'as demandé about tu m'as dit l'Amazon as usual avant tu avais Oman avant tu avais Abu Dhabi avant tu avais Qatar avant tu avais Jeddah. We love you so much wherever watch us from ninawapenda sana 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 sana. Ah, watu wenye wanatazamia hii chaneli kutoka Kenya ninawapenda sana. Ndugu zetu wenye wako Tanzania ninawapenda sana. Ndugu zetu wenye wako Zaire ninawapenda sana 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 sana. Ah, wenye wako Busia mubona sina. Wenye wako Jinja Abasoga Mugamba Mutia Abanyole Mulumashina Abanai. Wherever you watch us from, we love you so much. As usual, saga la nyumba malira budde. Shoje tugenda mu olwaleero nga bwe bibeera bulijjo tebyawukana bizibu by'ensi. You know, the only thing is ebizibu ebitutawaanya ffe naddala oba ngambe nti ffe ebizibu ebitutawaanya tutawaanya nti byawukana ebiseera ebisinga byawukana course ne formula gye biba bijjiddemu. Nti ojjasanga omuntu ng'enkomerero ya byonna ekintu ekitutawaanya olumusi kye kimu naye nga course ye yakireeta n'engeri gye kyajjamu yesinga okwawukana. So we just rotate around like this, right? This nkino y'ensonga lwaki munno bw'avangayo n'alajjana n'agamba nina ekizibu ekiti kirungi nnyo n'okiwulirizaako n'omanya kyatandika kitya. What were the signs? Oh, then no manya. Because at the end of the day, nawe kiyinza okuba nga kigenda kujjanga gwe kiyinza obutatandika nga kya munno bwe kyatandika naye at the end of the day not almost the same thing. So ensonga lwaki sometimes nzijana nenfuna obuzibu nti I feel like I'm repeating myself bigambo kibimba nkozesa nga siraba bigambo birala. Otherwise tuyina maama ono omukyalo ono emboozi ye esinga obukulu nti no anoonya taata. Anoonya taata we ebbanga lyonna lyonna lyamaze ku nsi teri kiruma ng'omuntu okubeerawo nga tomanyi kikaakyo nga tomanyi ki. Naye njagadde nnyo ebigambo ebiri mu sheno nti bw'obiwuliriza bw'obiwa obudde n'obiwuliriza ojja kwekanga nno ku nsi kuno ye life gye tusinga okutambuliramu nti osanga omuntu nga yeekyawa naye nga gwe tomanyi lwaki yeekyawa. N'osanga omuntu ng'ali ku nsi kuno nga ya losing a hope naye nga gwe tomanyi lwaki. Ng'omuntu akugamba you know what nze simanyi nasonga lwaki nkola simanyi lwasonga lwaki you know. Ng'omuntu yeekyawa naye nga gwe tomanyi amazima gali nti people pass through a lot. Abantu bayita mu bingi nnyo abantu bayita mu bingi tubalaba bulabi kubeera awo omuntu n'akola videos ez'ekiralu ku TikTok you know ku ezo apps zamu ezo zemu ku apps zenagana no for me olunaku Katonda lwalikira ku makya nga ndi ku TikTok amazima gali nti ndiba mpeddemu ensamu kama Katonda nkimanga bukibi mba zikyalina mugaso. Kasita nkera ku makya ne ngamba nno umaluka kane nziguddewo ndi ku TikTok nziguddewo app ku TikTok ku app wezityo mazima gali ndi bampadde mwensa the hope apps ze feeling ano baza abakazi obaza aba I think the apps za badde nga za abakazi nibo yandi badde yabasajja naye nga byanjawulo naye ekibi kiri ku TikTok lwaki sijagala nnyo simanyi kibakiteekamu naye ntera nnyo okulaba abantu nga ba video bazijjayo eri ne bazireeta eno ku apps endala oyinza ogisanga ku WhatsApp ku Facebook ku ki naye nga zivudde eri ffe naffe abatali eri ne tufuna omukisa okuzirabako eno. Naye omuntu ajjayo eri nga bulungi nnyo nga musajja ng'omulaba musajja ng'ayogera ng'omusajja naye agenda okumala omwezi gumu atandika okukola ebyekikazi oba apo erimu bali byabisiaga oba kiki oba muzimu gwa oba apo yagikola nga yagiteekamu omuzimu gw'ekikazi nti olaba omusajja nga mukulu myaka 8 myaka 7 atandise okwezinya ayambala obupale bw'abakazi yezinyanga omuli w'ebisiaga omuvubuka olaba joininga bulungi nnyo apu nga musajja ogenda okulaba ebintu byatandika okukola bya kikazi
atandise okwemuula atandise okwesiga ebizigo ebyekikazi atandise kwegamba nebwaba musajja atya amazina oba amazina apu eyo njagala nnyo okufuna omuntu aliku apu eyo agimanya obulungi aginyonyole oba amazina ag'ekitegeevu tegagendayo oba kamera simanyi oba vidiyo omuntu bwazina amazina nga agakitegeevu oba nayogera ebintu ebyekitegeevu oba apu eyo tebyapulodi nga simanyi because kino bikoba apu eyo baagikola nga bali babisiyaga naye nga muzimu baagutambulizamu mulimu gwe because osanga ne bw'abeera nga badde kadaba ng'abadde akola bulungi ebintu bye bw'agiteeka kugenda okulaba atandika okola ebintu by'ekiralu atandika okubuukabuuka naye ate especially abasajja teriyo kintu kyononye basajja ku be Uganda I think abalala simanyi naye abe Uganda okusinga apu eyo genda okulaba waliwo ekisajja kye nalabako kata nakuba wansi n'essimu yange eno olaba bweyafuka kugamba nawula obuzungu n'essimu yange nenjikuwa nga bakinsindikidde eno kisajja kikulu kiyina envi naye kyambadde akapale kakireze bwe kati bwekyemuula bwekyeyona negamba mukama katonda kyokka nga abo be bagenda okubeera basezaala bammwe be basimanyi be bashuga daddi bammwe ababawa ssente naye oba apu yabalira ebisyaga teri musajja agendeo n'amala mwezi natatandika kukola byakikazi kati nga nange njoyiningaeyo nga nange embeera ku ebyo okutwala abantu mu ate abasajja singa mukimanyi nti no bwe bemweyambula mufaanana bubi naye n'otunuulira ekisajja n'ogamba mukama katonda kiki kino lwaki eno saagala kwogera bubi naye eyemuku simanyi naye eyo apu erina okuba nga baagitonderamu omuzimu nga gusika abasajja negubatwala mu bisiyaga nga tegumanya ate abasajjamu abali ku apu eyo nga mukola ebintu ebyo kirabika babakozesa n'ekiro emizimu gibakozesa ebyo ekiro nga temumanyi because the moment ebitabo ebitukuvu bitugamba the moment you start omusajja yenna bw'olwokera ku makya n'otandika okukola ekintu ekyekifaananyiriza eky'omukazi because god created a man superior to a woman kati gwe buli lw'otandika okwessa essa nti katonda yakugulumiza n'akugamba nno gwebe you are the head naye n'otandika okukola ebintu ebikufaananyiriza ate omukazi nti n'okwambala obwamu bw'okera ku makya n'oyambala engoye z'ekikazi noweefuula omukazi ekyo kyokka kyokka musanga eri katonda kati gwe omusajja n'otandika okwezinya ebikazi nowe mwambala waliwo buno obuyimba bw'abakazi buno oba buba bwaku mizigo bwe bayomba nebekola kati omusajja naye newemoola n'osanga ekikazi asajja kyemmula n'ogamba mukama n'owulira obusungu n'okuba ne wansi essimu yo n'ogamba kati mushaitwani lwaki njirabi mwe muviiriddeko n'ensi eno okubeera ng'efaanana bw'eti kati abakazi be baafuuka abasajja ate kati osanga omukazi ate nga yali mukola ebyekisajja nga yali mu kyova olaba abakazi babawasizza muli awo bisajja biri awo tebitegeerekika abakazi babawasizza okisanga wali kusimanyi kubanoonya njagala mukaya omukazi ayinaku sente ayinaku motoka ogamba kumanyoko kinembwa n'obula olugamba nolwaki kitivi kino tebakiggalawo omusajja ng'oli awo busimanyi noonya mukazi ayinaku sente ananteekamu sente noonya shuga mami simanyi lwaki abakazi temutandikaku ebisajja ebyo singa mutandika obubisi bapamba nga mubisiba ebyana nebisitula ebyana ku mugongo nga bye bigenda mu katale nebigula ate sente temuziwa bya kyenyi nga ziino kugamba mutandika obubiraga nti no kati byebikazi nga bye bisitula abaana nebigenda mu katale n'okuba kibooko ku makya nga kiganya okuzuukuka okwoza enkoye n'okyozesa obupale bwe obwekyama kwegamba byonna byonna mu bikozese bimanye ebyo ebisajja ndumaru kakande katugenda mu show ya leero mbadde waliwo olwempulira obusungu nga ndaba mu myaka nga mu 2030 something 35 awo abalibeerawo mukama katonda bwali batuwadde ekisa amazima gali ntino wajja kubeera ng'abakazi be bafuga ensi eno nti bw'otunuulira position zonna ez'amaanyi kebeere mu all the world nti abakazi batandise okuwamba everything ogenda okulaba nti nonabakazi I think they are realizing something nti abasajja kati baafuuka bakazi era nze mbabuulira ensonga lwaki mo era abantu bemusinga okulaba ku social media abayingidde ebisiyaga nga be transfers basinga kubeera basajja nga beefudde bakazi
nti research nti more of the gay people baji nyo nebo balaba ku social media than more of the lesbians nti omukazi nebo yaberanga afuse lesbian nti achuka na yo musanga nti no tachuse nyunga musajja abasajja bagala nyo kwefuula abakazi simanyi na kumanya bananga mtu swaza I feel katino sana kali katunde wali nakuba kagumirira simanyi kakayimanga wekanyo nekanyo nekefuga kakazi nekakola obugalonga kakazi mugamba shaitwane makama katondo lwaki lwaki tosindi kaladu nesanya ne obuntu mulundi gumu simanyi ne katondo batayina busungu obaka simanyi na kumanya you cannot live such a human being nabera kunsi niwe fulu omukazi bajja kunyiga buli kyana yange bali bajijeko nti simanyi nfuma bali bensiaga ne bampabira mu nze sirya kubali bensiaga siaga na bisiaga na kiddamu sina songa lwaki nva mu Uganda ne ngenda wala I will die for me sina songa lwaki njagala bali bensiaga siaga bibi ate ne numu ne mwe bisaje ebyefuula ne onokera ku matane bogato lya bisiaga ne ne woko nokole kintu chone che fanani zo mukazi sawa kama katonda agera ku macha ngakutidde mutulu ngatoze nguru because you are totally disgraced to this world. Omusajja oyine emyaka asatu, oyine emyaka ana, oyine emyaka atano, oyine emyaka nkaga, oli mu kuyimba obuyimba bw'ekikazi bwemola, bwoyimba. Omusajja yandibadde wali ng'otunuulira byapa oli ku business. Program zuri amazima. Lwaleero tugenda mu program nyombyeko naye bannange waliwo ekisukka nze ekintu kyonna ekikwatagana ku musajja okwedimoti nga basajja tebamanyi kitiibwa kibalina simanyi lwaki kati ennaku ate ensi ekyuse era kyobola banjagala nnyo bwebulenda bamawulire nga musajja agamba omukazi atulugunya mpulira essanyu ne ngamba kale singa kikubira ddala ebisajja bwebintu bitaga n'obyambula ne bisigala bukunya n'okikuba kibooko nga bwekyerotati nga bwekitu ku kabina akakataliiko nga bwekikuba kibooko nga bwekyerotati nga ne bannayiba bawulira nga bwekikuba kibooko paka lwekirimanya nti no kisajja bannanga bakazi mwenna ekikasajja kiri eyo nga olaba tekirina buvunanyiza mukikuba kibooko nga kiri bukunya keera ku makya kizuukuse saa 8 genda obugumya amata g'omwana kizuukuse kiro saa 9 genda osiimuule kiyungu genda oyoze ebintu tekyeba kasaa 12 enkuba ng'etonya kigambe genda olembeko amazzi paka lwekirijjamu obwongo kimanye naye mwe mubikinisa bw'oba otambudde nakyo gwe boba musimanyi naka boyfriend kakali awo mbwe kakagalaza abateeka musente tambula nako tuuka ku Northern Bypass tuuka ku Entebbe Express nga tewali kintu mugambe nkoma wano vaamu tambuza bigere paka Entebbe omuleke ku Northern nga tagenda kufuna ntambula omuleke ku Express nga talina waagenda kuyita sawa mukago ogw'ekiro mugambe tambula onsange ewaka vuga emmotoka muviire tugenda mu show ya leero bulwa ate bulwengena mu show neyongera okujjukira ebintu n'empulira obusungu wala ebintu ebinkwasa obusungu naye tugenda mu show ya leero mwana muwala ono nga bwe nkugambye anoonya taata naye ekikulu kya byonna lwaki nyumba bwentyo nti bataata imagine omwana ono atuuka gwe baali bamuwadde nga taata n'atuuka omumukwata ng'ate akimanyi alina siriimu n'otuuka okozesa omwana ow'emyaka mukaaga kati omwana oyo mwaka 16 ajja kukula mwaka musau akula nga akyaye abasajja akula nga yino oba oyonoonye future ye omuntu w'atuuka okufumbirwa omusajja nga akubye bukubi rongo namba nga bw'okuba rongo namba neyitamu olina ng'okubye rongo namba ne n'otuuka ogitambulirako n'otuuka e Kampala n'ofumbirwa kati omukasajja manya okubeera mu bufumbo ng'obufumbo bwali bwa rongo namba wakuba rongo namba n'okwasizaayo omusajja n'ofumbirwa katugende mushea leero this is the story of this woman kulungi nyabo sibyo otya ndi bulungi amannya go amannya gange amatuufu bampisa sina mugisha dota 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 linnya
Njagala oyogereko nnyo nnyabo, saagala obeere nga like as if oli mu romance. Njagala like oyagala kwebaka. Nenda sebo. Okubidde wa mpozi? Asa nsine nonde saude. Aye nga nakulira ntungamo mu kitundu kya Gwahi. Ya na nazaliwa nga abaana abalala naye we nagenda okwetegereza nagenda okwetegereza nga siri ne maama wange. Maama wange yali yafumbirwa yali yafumbirwako awalala naye nga yafumbirwa saidi zeno oba Nyabusozi. Simanyi oba wali owuliddeyo Nyabusozi manyi nnyo. Mutasokola ayagala okukwanayo n'omukazi. Okay, kati nali naweza emyaka etaano. Maama wange bwe yajja buzze nga ndeetedde engoye ne bambatiza na ne bantuma erye erinnya eryagundi erya dotani kyona mugisha. Naye nga waka wali obeerawo naani? Waka we nali mbeera yali yantwala ewa maama we ewa jjajjaawe wempisa. Yes, naye nga gye nakulira okuva obuto kati we nali sinaweza myaka 10 wana nali nkyali muto nga sinaweza myaka 10 nga bamaze okumbatiza nga nyingira mu mwaka gw'omukaaga nga nva mu myaka 5 ngenda mu mwaka gw'omukaaga nkyali muto ne batugamba mami wange yafudde. Kati mama bwe yafa ne tugenda ne tuziika nga nina baganda bange abalala babiri. Bwe twamala okuziika ne tuvaayo ne nzija ne wayitako akadde kakini ne jjajja wange ne batandika abaana abo like bagenda okizuula nga buli mwana alina taata we baganda bo nga waliwo omuwala muganda wange anziddako omuwala ye ne bamutwala ewaabwe era ye n'akulira ewaabwe. Kati akade bwe kaatuuka nze nange nga balina okunoonyeza ekika kyange. Kati waliwo omusajja omulema nga yalina engalo mukaaga. Kati najo n'abagamba nti ono muwala wamwe yafudde alina bwe yajja eno olubuto. Ne bamugamba wowe yajja olubuto ne bamugamba nti gindi naye ng'ate olubuto lwe yajjayo yali firstborn we ng'ate omwana oyo yafa. Kati bo bana ab'eno ab'ewaka nga tebalina kyebamanyi kubanga ye yavanga yajjanga n'olubuto n'azaala nga tebamanyi luvuddewo. Ali maama wo? Kati yes. Maama wo ye yasombanga busombi ng'agenda n'azaala n'akomawo n'agenda n'azaala n'akomawo? No, abaana ababiri. Abaana ababiri abo nze n'oyo yafa. Kale like yagenda n'afuna olubuto najja n'azaala omwana oyo n'afa. Kati najja n'afuna olubuto olwange. Akaseera bwe katuuka ne bantwala owooyo omusajja gye bantwala ngwate yeetaata. Yali musajja nga mulwadde nga si mulamu. Nga mulwadde ki ky'otegeeza? Yali mulwadde wa siriimu nga ali ku ddagala. Wamanyi otya mbu mulwadde wa siriimu? Yateranga okumira amaweke nga tolwedde nange ndaba nga faanani ntandise okwetegereza nga
antuma amata buli kumakya nga nimpekeze. Yali talina mukazi. Yali talina mukazi nga waliwo maama we, naye ng'era maama we ye ne kitaawe nga balina chaki gye bakulira nga naye si waka awo nga bafuna omusajja bamuyita ani? Bamuyitanga Sumata. Ani? Erinnya lye lye bamuyita Sumata. Sumata naye ng'ate yali era naye ng'ali mu banyankole eno obushenyi. Kati gwe wamanya otya mbu empeke za mira za siriimu? Nali nkimanya okubanga nawuliranga nga muganda we omuwala ng'ayogera oluusi nga newaka mukadde nga jjajja ayogera kati naye kakati nze sooka olindeko nkubuuze, bansinziira ku ky'okugamba mbu yaku oyo omusajja yakuzaala baakola DNA baakola ki? No, tebaakola DNA, just bantwala kutwaza nga olw'okuba baalaba oli nga yajjayo olubuto olw'omwana yasooka. Yes. Era n'omusajja naye yakkiriza, by that time oyo omusajja yakkiriza mbu yakuzaala. Omusajja oyo naye yanyaniriza n'abeewaabwe ne banyaniriza, naye akadde we kaasuuka ndowooza naye yennyini mutima gwe yalaiki oba yakifiiringa oba baakizuula nga bo nga nze ng'omwana nga sirina kyemmanyi. Kubanga omusajja akadde we kaatuuka yateekako akatego era n'ankozesa nga nina emyaka 10 egy'obukulu. Sooka oleke, yakola akatego atya? Akatego ke yakola yagamba maama we kubanga baateranga ogenda ku chaaki ne bagenda okuweereza kubanga jjajja musajja yali muwe musumba oba faaza. Kati n'abagamba nga olwaleero muwala wange mulemu mundekere yaba nfumbira. Kati omusajja nga olina jjajja emyaka 10. Yes. Kati omusajja oyo we yalaba ab'ewaka nga bavuddewo nandeetinga nga alina jjambiya, yalina jjambiya nga nkute mu bulago, nagamba bwogeza n'okuba enduulu ng'enda kutemako omutwe. Ng'olwo akuleepingira wa? Munda mu nnyumba, ku kitanda oba wabweru mu nsiko? Munju ewaka kubanga bamukadde baali bagenze. Kati ogambye yalina siriimu, lwaki teyakusiga siriimu ate wali mwana muto? Teyansiga siriimu olw'ensonga bagenda okunkebera kubanga nze abasawo nze jjukira bagenda obbaka okukebera ne babagamba nti omwana ono omusaayi gw'ayinina alina blood O. Kakyobula basiriimu teyakukwata? Yes, nange simanyi naye nga babagamba kwanzijjukira ne jjajja musajja yali jjajja musajja ye yantambuzanga yantwalayo kukola ku bya poliisi kukola ku byonna jjajja musajja ye yasingira ddala. Naye nga bwe omusajja yakukwata n'akuyingira n'owulira nga bagamba mbu kati awo osobola okuba ng'oli mutoto wamanyi oba yakuyingira oba nedda? Yanyingira olw'ensonga navaamu omusaayi. Navaamu omusaayi. Kati poliisi ate yali musajja nsinga. Kati poliisi yakola eti? Poliisi yamukwata. Bwe yamala omukwata kadde ne katuuka ku nze kubanga ekimuntu wani kijjukani wagenda mu kooti nga ayina ogenda okuwooza ne bamubuuza omwana ono omuto wamukutte, n'agamba ye. Ne bamuddamu ne bamubuuza kituufu omwana ono wamukutte, n'agamba nti ye. Era n'ensawo zino n'obwe mba nkyogera nza ndi ng'amulaba mu maaso gange. Kati akadde bwe katuuka bamusalira.
Yes, bamusalira emyaka 15. Kati akade bwe kaatuuka ne ngenda ne ntolokako ewaka kubanga baali batandise nti ate baganda like muganda we n'abe waabwe ng'omusajja agamba nti bw'ava mu kkomera fena agenda tusalaasalamu ebifi nga bw'atyo bw'atuma bw'awa obubaka. Kubanga omusajja kati kambuuza tebamubuuza nno omwana wo olwaki omukwata? No, ekyo tebakimubuuza kubanga aba abasirikale infacti baali tebalina kye bamanyi ku nsonga ezo tebamubuuza bwe batyo. Naye nga bamukebera ne basangira ng'alina siriimu because of bakebera? Yes, bamukebera yalina obulwadde era nange bankebera emirundi egiwererako ddala ne babagamba abasawo ne babagamba omwana amuyingidde naye mugenda kumukomyawo tujja mukebere tulabe oba yamusize obulwadde. Tebalina mpeke ze bakuwakawo? Bampa ku mpeke naye empeke ze bampa ndowooza zaali za birala nga si za bulwadde. Tebakuwa pepo? Waliwo ze bayita pepo enewe wali muto nga tobitegeera? Nali sibitega sitegeera bya mpeke. Akade bwe kaatuuka n'entoloka y'ewaka ne ntambuza ebigere ne ntambula nga simanyi gye ndaga nga simanyi kubo wa kudda nga sirina kyemmanyi nga sirina na kyentegeera ne ntambula ne ntoloka ewaka nga mpulira n'ekyayi ne ngenda nefuna takisi nzijukira kubanga nga sinatoloka waka. Awo nali mpezezaako emyaka 10-12 kubanga nasooka nendwawo okukaawo ewaka saatolokerawo. Kati bwe natoloka ne nkomawo ne ngamba nali nzijukira ekitundu kye nali nzijukira ekitundu kye ky'ewaka gye baali banzije jajja wa jajja. Yes, yes. Ne ntuuka bwe natuuka nga nzirukidde munange wa jajja bannange nga gyena kumbe gyenaddukira nga bali tebanetaaga kubanga bali tebanjagala ngu olw'okuba siriko kitange. Kati ne baŋŋamba kati olwawaayiriza kitaawo nti akukutte kati ogenda kudawa wano si wammwe. Jajja yennyini yaŋŋamba naye ng'ate ndi mwana muto ne ŋŋamba kati ngenda kukola ntya ne ŋŋenda ne mbeerako n'omukyala bamuyita Noola omu ku bafamire mukazi kati mukadde mukulu akuliridde n'antwala fotofoto ne tubeerayo nga tulima naye ng'era naye embeera gyantaddemu era yakutulugunyizibwa nembeera mu kutulugunyizibwa nga nsula wabweru nga layiki ng'emmere gyampa ampa emmere oluusi akuwa emmere egaze nkale yali teyazaala mwana mukama ansanya okwogera bwekyo naye nga embeera gyanteddemu nga yakutulugunyizibwa nga si embeera omuntu gy'okulizaamu omwana wa munno. Ne mbonabona bwentyo ndowooza mpaka ku myaka 13. Kati ne ntolokayo ne nvaayo kati bwe navaayo nga wanewaka wa jjajja we nali nfulidde nga bamaze okungobayo
kati nentandika okuzunga buzunza mu nsi bwenti. Nenzunga buzunze mu nsi bwentyo nga sirina kiddako. Nenzunga okumala omwaka mulamba nga nzunga buzunze ku nsi wensanga wensula wensanga wembeera wensanga nze n'embeera byange nga tewali amanyi kati nga n'ewaka ne bwe noyingiramu obwamalaaya. Nali sikiri malaaya naye ng'oluusi ogenda n'ofuna nga waliwo ababeerawo nga baagala babasikira kyekusi n'obeerawo n'okolawo katini n'ovaawo n'ofuna amanya bannamanya nga waliwo bano abamabaala nga bwetundako kweri embeera teyakuleetako okwetundako. Nedda seetunda naye nga kyenzijukira nakolako mu mabaala ate n'ekirala nazunga nnyo nazunga nnyo sijja kukulimba ekyokyo sijja kukikulimba nazunga. Mu kuzunga okwo nenzija nenfuna nali mpeza emyaka 15 nenfuna mukwano gwa gweye yali manyi wange gwanga tikakyali nemufuna nemugamba nemugamba naye embeera gyendimu nga sindungi nemugamba embeera gyendimu nga sindungi nemugamba nemunyonyowa buli kimu nantwalako ewuwe naye nambeesabeesaakaawo nali mpeza emyaka 15 naye omwoya gw'okumbeesabeesa kubeerawo nange naye embeera ye yali sindungi gyalimu ate naye nanfumbiza omusajja naye ng'omusajja gwe yanfumbiza nga mubi nga mubi nnyo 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 ng'omusajja si mwagala naŋŋamba beera awo. Omubi yali atya nga nze nedda yali si mubi nga gwe naye kalelaiki yali aliawo tategerekeka ng'anywa omwenge nga yena mukyafu nga tanaaba nga naaba mala n'omwezi nga tanaaba nga yinayina nga yena mwavu nga yena tategerekeka ng'afaanana bubi busi yali abeera ne maama we mu nju naye ng'ate maama we anjagala nnyo ennyo. Kati nembeerawo awo mwattu nembeerawo naye nga kati nga oyo bwe mutuuka mu biseera by'okwebaka mu nsonga z'ekifumbo ku myaka 15 wali omanye ensonga z'obufumbo nali mbeerawo naye nga maama we nga ndagirira olusa engeri gye nsobola okufumba engeri gye nsobola okwala obuliri ngambe nate ebyokwegatta nanti nekirala olaba oyo omusajja busanga ya bwe yankozesa nakula kale nga nekyaye nga nange nze kenyine nga sitegerekeka kati nga mbimanyi ya kubanga era wenajya wenakulirawo myaka 14 13 nga nina era nfunayo bu boyfriend kati nentuuka nga nenkula nga nekyaye nga nzena nzena neraba obanga ekitagasa kati mwezi 15 onafunirayo omusajja nga tumwagala kati nembeera uko naye nembeera naye nembeera naye nga era tagenda nembeera nga anobaanoba nga ngenda nenoba nebanona nenoba nebanona kati mukunoba okwo nayinayo ka boyfriend kange nga senkana emyaka nga senkana emyaka nga ate kwatesiko si kabi nnyo nga si kabi bi nnyo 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 ekyo susi
bwenamala mu emyaka 15 boyfriend nanfunisa olubuto. Kati bwe yanfunisa olubuto, ha atembeera neebambi nnyo, nenfuna omukazi ayamba n'andunda n'antwala ewa maama we. Kati bwe yantwala ewa maama we, wangu omule n'omulenzi yali muto myaka 15, kwa yali muna mu pulayimale ngali mu 5th pulayimale. Kati omukazi bwe yandona n'antwala ewa maama we n'embeerayo kataate bwe nali mbeere wa maama we era nabo ne bamala nelaiki omu ku batabane n'atandika okunfinya. Mutabani we yali yawasuza ku luggya, n'atandika okunfinya. Nenvaawo nenfuna era omusajja nga naye mukulu ng'alina emyaka 3, naye nga uye mu kumufuna nali nekwasizzaayo Justin nsobole okuzaala omwana. Wamufuna oli lubuto naye ng'alaba oli lubuto? Yes, nakkiriza obeere naye ng'oli lubuto. Yes, nembeera ya kati bwe yatuuka kaseera ye n'agenda e Kampala, nze ne mbeera n'olubuto mu nju nga ndi mugomu, naye nga enju yali eyo mu miti. Naye ne ngamba kansa kirungi ndinawo okwebaka okusinga we mbadde nsulira mu kibira, kasita wano wo ndinawo okwebaka. Nenda nga nkola wali osula mu kibira? Ye mu kusookerera nga sinatuuka mwembeera nali nsula nga wabweru mu biyumba ebitawedde oluusi w'ofunawo ogwa mu ndimiro za lumonde w'ofunawo ogwa bwanzuka nasule mu biyumba ebitawedde ebbanga eryaweeko ddala. Kati nentuuka kaseera nali wabweru zaali ssaawa 9 gwa kiro, omusajja najja nankuba ejjandiya ku mutwe lwakuba teyankuba ane nawatema atalayira zaidi. Kati nankwata akakono n'atandika okumpalabula nnyingiza olusuku nenkuba enduulu abo abantu bwe bajja ne bataasa. Kati bwe najja ewona omusajja nentuuka kaseera nengenda ebantwala mu ddwaliro kubanga baneba be bayamba ye yali taliwo, ne bantwala mu ddwaliro nali mbula kufa nga baagala mutwalo gumu naye ng'omutwalo teguliiwo kubanga bandongoosa olw'ensonga emyaka gyali mito ng'ate nze kennyini mukazi wasu sitegeerekeka. Ne bandongoosa omwana naye nga lwa mutwalo gumu obulamu bwali bugenda, baanamala wiiki mu ddwaliro nga ne mukulajjana naye nga basawo bampitako buyisi. Nentoba n'ensi kati nembeera naavayo mu ddwaliro nga bamaze okundongoosa nenzira ewaka nentoba n'ebiwundu paka we nawona, naye ng'era akukulya ndimira kalimire n'ebiwundu n'akaana ka boyfriend nga tokawuliza nga ka boyfriend ebyako sibiwuliza nga sibiwuliza ako sikawuliza. Kati akadde bwe katuuka nempeza emyaka 16 ne ngamba naye kaakati ndina longo namba gye nakuba nga longo namba ya musajja ate kati bwe yali ya musajja omusajja ono juka ye yali mukulu nga nsinga laiki emyaka nate ensonga z'omukisenge nga ye munene kunsinga nga simusobola. Kiki kyotegeeza nga munene?
kale erijja eyali yakula nga zisimusobola ate nze na nkyali muto nga ayina magejjo ky'otegeeza. Yes, nga zisimusobola nga muwanvu nnyo ate nze mukazi wattu akazi katono kisimusobola kade nenkwata kubo nenfuna bayifula ende Kampala kati naye sigenda nga be Kampala ngena mpulira kati nga sijjira kulongo namba mpaka e Kampala ng'ojjira kulongo namba anti eyo enamba yali bongo namba nze nali simanyi na nanyumiyo kati nagikubanga mulenzi kati omulenzi nankwanira ku simu n'ojja omusisinkane nga tomumanyi. Yes, anti nali njagala kujjako e Kampala kati era bwe nsimika transport nenzijja nga naye takumanyi naye namugamba nina yes naye namugamba nze nina omwana wange ate simuka. Kati awo singa tuke singa otuke Kampala najja kesimu yoda yali ya mukamba nange simanyi gye naalikutte kubanga we gwali omulundi gwange ogusoose n'okunsaza amakubo n'okusala ekubo ye yankwatangana n'oluusi n'ansala n'andeka nze n'akomawo n'annona nga saasala mu mmotoka kati kati omusajja kati omuvubuka ye bwe watuuka e Kampala n'akukima wamulaba? Yes, ya nga ye mulungi yankima nga ye saizi yo nene yali mu BTV kati bwe natuuka nga kati nga sikyalina nanti kyakukola n'ogenda alina okubeerawo kati bwe twatuuka ewuwe nga talina nti yali talina nti kandi naye ngaera naye ensonga z'ekisenge tazimanyi nnyo naye ngaera ye talina nti kandi nga tazimanyi nnyo kati gw'omwana omuto ku myaka gye wali otegedde otya amanyi ensonga z'ekisenge n'atazimanyi nti nali mpezeza emyaka 16 ati ku 16 olwo wali omaze otegeera nti noono amanyi ensonga z'omukisenge n'otazimanyi? No, anti nali sinabitegeeranye naye just like ng'oli alayika kugwira nange enkoko n'akubuukira bubuukizi kale nawe omuntu oba okirabira dda ntono ye baaba talina kyamanyi kati nembeerawo nembeera mu mbeera eyo nentoba kati nali nakamala wiiki ate naye nanfunisa olubuto kyokka ng'ate omwana ayina emyezi mukaaga naye ekyannyamba ekintu kye nakola mu byona nali sijjaamu mbuto ekyo nali sikikola yes nali sijjaamu mbuto kati bwe nafuna olubuto embeera n'olubuto lwange bambe n'abeerawo n'analabirira muwala wange nandabirira nentuuka akaseera nengenda nenzaala omwana naye nga waabuwala netubeererawo ddala kati bwe naweza emyaka bwe najja nga nkula ma mpezeza emyaka 20 neŋŋamba naye lwaki sinoonyereza ku nsonga za taata wange kati nengendako omukazi omu maama wange yali badda muyita maama omuto yali muganda wa jajja neŋŋenda bwe nagendayo nanyumizaako naŋŋamba maama oyo jona n'azaala yakubanga yakuzaalira wano namugamba nti namubuuza ku nsonga za kitaawo
N'angamba bwe namubuuza n'angamba nti yangamba nti kitaawo yali yafunira olubuto mu kitundu bayitayo obuteeramiro. Kati bwe yafuna olubuto kiri mu mbaraga kiri wa buteeramiro kiri eno ntungamo we ekyo ekitundu wekiri. N'angamba nti omusajja bwe omukyala bwe yafuna olubuto omusajja n'amugamba genda okole ki, genda ofune w'okuzaalira n'amuwa ssente kubanga nze teyamugamba mannya ge. Nedda teyamugamba mannya ge. Kati obuzibu bwenina bwebwo obuzibu bwenina. Kati gwe mama wo baali bamuyita ani? Maama wange baali bamuyita Nkazi Mabule. Owenako ku kifaananyi kye? Naye ate ebifaananyi ab'ewaka be bazirina. Kati kubanga nze nali nabyeggyako. Lwaki? Because bye tulina okukozesa okunoonya maama okulonya taata. Bagambye. Hmm? Nga mpozi ab'ewaka. Kati essaawa zino kiki ky'oyagala nkuyambe? Nanti ngezezaako okunoonyereza. Nze sensaba okunyamba oba kyenjagala okunyamba ku nsonga eno nsobole okunoonyereza oba osanga bw'aba nga yali akimanyi nkino yaleka omukyala alina olubuto emabega anaye ayinza okuba aliyo yanoonya bw'aba nga akyaliyo mulamu Katonda anazazzyo tomanya nja mufuna. Kati abaana bo bano bo baliwa? Abaana bo bawazaala babiri baliwa? Hala? Anti abaana bo babiri bawazaala baliwa? Sina abaana babiri kati bokka, nina kati bawala basatu. Bona ababiri ba musajja oyo gwe wajjirako e Kampala. Yes. Kati ye lwaki wamulekawo n'ogenda ku kyeyo? Nanka embeera nga tetulina ssente ate nga ndaba kati nina abaana abawera ate luli nali mbonabona nga ate sindi bwomu naye kati nina n'abaana nina okujja nkole. Kati abaana bo wamulekera abaana abo? Abaana nabatwala wa jjajja. Kati jjajja yamala n'akukkiriza ate nga luli yakugobaganyanga? Nanga sinwali lwaki yamala nazikkiriza nanti nze namusanyuwa nemuleka munnaye naye kati kyengezaako kukola kwe kunoonya taata kubanga kusinziira ku gundi ku bujulizi bwenfunye bundagira ddala nti eri gye baali bansutte. Nti obujulizi bulaga nti neri gye baali bakututta wali walaga ki? Obujulizi bwe nfunyeeko bumala okundaga nti eri gye baali batutta oli omusajja si yanzaala. Bujulizi ki bw'ofunye? Nanti omukazi oyo gye yanzaala baba yangamba nti omusajja yali muvuzi wa loole nga ate olubuto yalufunira buteeranero ate nga nembusa n'omusajja gye yali yafumbirwa naye yali yawasa omugenzi ng'era naye kyekimu kye yangamba nti yamugamba buteeranero
ate ngera bagenda okunoonyereza omwaka gwe yanzaaliramu ng'ate ogwensi gwe yali eri e Bushenyi. Kati ono omusajja kubanga ebbanga Bushenyi eryo lyonna lyonna yali taku maama we yafuna olubuto n'azaala n'akola ki naye ng'omusajja tanoonyangako mwana we. Nedda nedda kubanga ndowooza basuse naye yennyini basisinkana nga gwe basisinkana kubanga eri e Butene yali ali mu kukolerayo yali akola maama yali mu akola mirimu hoteri. kyeyo yali akolayo ki mirimu kyeyo? Waliwo hotelo nga waliwo ne dipo ya soda kati nga taata ye nga muvuzi wa loole tulera oba loole just sawula tulera nanti bino ebimotoka ebinene ebiwanvu bwebi waabya bino ebitulera biza tulera. Yes. Kwegamba nafu kati gwono omusajja gwe wajjirako Kampala nga gundi nga rongo namba gwe wakuba rongo namba n'ojjirako n'okomekera nga omufumbiddwa omuzaddemu abaana wamala n'omunoonyerezaako n'omanya ewaabwe biki biki nebimukwatako? Namuno anti ye namunoonyerezaako ewaabwe yantwalayo ewaabwe yantwalayo owa ate ye owa Luwero ewaabwe omanyiiyo? Manyiiyo ate ewamwe ne taata wemu ewamwe yakyalako okwo ewaabwe yakyalayo naye yatwalayo emigaati. Yatwalayo emigaati? Migaati gyokka? Ate ng'ekintu yafuna kiwedde naye nange gyetandika okukuba zirongo namba kirabika rongo namba ezo osobola okwasizaako ky'okwasizaako olaba gwe wakwasiza ku rongo namba so omusajja n'afuna ekiwedde ku rongo namba. Kati mbuza kati gwe wagende we tewatiako nno wanange omusajja gwe nsisinkanye simumanyi na mumanya simanyi gyantwala watya nga ntwala okunsaddaako oba okunkola ekintu kikyamu? Nze nantinze saafayo kubanga nali noonya bubuddamu. Kati wemu kwolwo olunaku era mwakola sexy? Kati mwakola sex ku muntu gw'otamanyi gw'otakolangako kati wamanyi otyo oba mulamu oba mwe siriimu oba ki? Nanga sumanyi kati nze kati gw'olaba nabisulidde mu nju ye bwerere nga tene Kampala simanyiiyo. Ati siganye naye omugambako nti owaaye genda onoonye obukebeza. Nanga simanyi nanti agamagezi nago sigalina nakugalina. Kati gwe sawa zino abaana bo bali bulungi gw'olekera gw'owa ssente zo kati yakola mirimu ki gw'owereza ssente z'oba okozeeyo? Nenda sizimuwa. Kakati nze mbuuza lwaki mutandada abuuza lwaki gwe saa zino ofaayo nnyo okunoonya taata lwaki tobyesonyiwa olodo oyina abaana n'ozimba ekika ekikyo? Ati natera okuba nga anoonya taata kintu kimu kubanga nange aba famire bakingambako ekintu ekyo naye kinumanyi okubanga simanyi kika kyange lusyo ebiso ebisinga kiine nga gye kinyigamu kimpuliza bubi.
okubeera kati simanyi n'abaana oba nazaala ba muzizo gwange, Iba simanyi oyogira n'okumanya kati ki? Bawe. Muganda. Yendira nyonyo banyi yange. Muganda oyogira nyonyo. Kati ago osobola okuba Omuganda gwe? Ndi Muganda anti olaba nze nkizukiro ekintu kimu. Olaba omugenzi olunaku lumu yajja ne bamugamba basisa be n'amugamba naye omwana we alina ogunyindo kati bwe yava bwe bavuma ennyindo n'abagamba mundekere omwana wange taata we mufuzi w'atuleera ate Muganda kati mwe muli ayinza obutabeera na nnyindo kati ekyo kintu era n'ekiteeka mu mutwe gwange. Kati era nnyinza okubeera Kati lwaki nga bakutuma nazaala amannya? Omuganda wange. Kati lwaki bakutuma amannya ate nga si ga Kiganda? Lwaki maama teyanoonya erinnya ly'Ekiganda? Ate ye yali abiriko naye nyina ndowooza yantuma byayagadde. Ate owaaye nange simanyi naye nga byege byemanyiiko. Kye tugenda okola ogenda kumpereza ki? Ogenda kusooka kumpereza ekifaananyi kyo ye? Njagala onoonyeze ekifaananyi kya maama oba bikusindikire. Obinsindikira wano ku WhatsApp. Tugenda tutandikira awo obisindikire mangu ddala. Ndoko ekisoboka nkifune. Gamba bikusindikire. Ndaba gamba bikusindikire. Kale tujja kuba tutandikira nja kuba mukubuulira naye sooka onsindikire kyo. Ekyange nkisindikira kati. Kakati ono musajja ye wamuleka kati bw'olisanga nga bamutwala. Warongo namba. Naye nanti kati ate kati nakula ngamba bw'olisanga nga bamutwala ate kati mwana muto nga bamutwala ye mukolegana bulungi mukyawuliziganya nedda okubeera abaana be kubanga eno wagenda okuvaayo nga mwawukanye. Kyo ekyabawukanye? Ekyambo ekyatwawukanya bintu bingi. Kale. Okay, sigenda kwogera bingi bisukka kaawo because wali mu intro nayogedde bingi but for God and my country abasajja bwetuteddako amazima gali nti simanyi generation ejja mujja tandika situla embuto nga mwe muzaala era njagala nnyo bakoleyo technology nga mwe mugenda mu nsonga z'ekikyala because muli bakazi mwe muba mugenda mu menstruation mwe muba mukola buli kimu kyonna because mwafuukira ddala bakazi. I love you so much. Forget my cat. Respect her. Bye bye.